Ampita taata mwana wa mukulu wange gwenzirako ye yakwata nnyina. Mukyala namukozesa naye nga simukwata. Tuwuliziganye bulungi, waliwo okukwata n'okukkaanya bya njawulo. Omukyala muyita maama. Era ssaba ya kakati endagaano yalumye neŋŋamba nti Olusimbi tokyali mutabani wange. Ampita ali mu nnyumba maama jangu. Nze simuyinaako buzibu mmanyi omwana Ampita ali mu nnyumba tukwagala naye sina kye musuubiramu. Yankwata bukwasi muno mu bulago nankwata nankaka nankozesa. Kukyava okozesa maama kyava weewati nemugamba okimanyi wakwana omuwala gwe nali nkwanako. Saamugamba wakwana mukazi wange, namugamba wakwana omuwala gwe nali nkwanako. Nambuuza muwala ki oyo mwogera amannya ge, nemugamba nze sigenda kwasanguza muntu mannya wabula kanjogera ekifo we nabasanga gwe n'omuwala oyo bw'onaaba omutegedde ojja kumutegeera. Era ne munnyonnyola namutegeera n'agamba gundi gw'ogamba onze wali omukwana nze nga nali simanyi. Onzira wali tokimanyi kubanga ffenna teyali waffe yali muka musajja. Kati nze mu kutya okundi nasirika ne ngamba kangumire kino ekintu kuba sina kye ngenda kukola. Ono mutwe kimugamba. Ono mulamu wange buli kimu ekimbako gye nkola ki gye nzirukira. Bannayiba bangi ne nga kati ntandika kigamba mulamu wange oba ntandika kigambo ne nsigala nga nkaaba. Nabeeranga mu kukaaba n'ono era yansanga nga nkaaba. Ne ngino buli nga nkaaba naye nga ngamba kati mutandika ntyo mugamba. Ekintu kinene oli mwana we sina bwe nkyogera nga kinnuma. Engeri gye tuvudde emabega nga tujja tumwesonyiwa nagamba kamwe. Kuba twatuukanga ne muganda we Ssaalongo ne tugendangayo tumubuulirira naye ng'agamba mmwe temulina kye muŋŋamba. Era ng'agamba ne kitaawe nti gwe tomanyi kye wazaala olw'okumubuulirira. Tomanyi gwe kye wazaala obuzibu alaba buzze. Nasituka nga sinyeze oyo n'ono yennyini yaliwo n'esituka. Naye nga waliwo abakyala n'amugamba nkusome mu bifo byo. Yali akwana ng'akwana nnyina oba ng'akwana mukazi gwasanze mu kkubo. Ebbanga lyamaze nga amuwa emmere, ono ebbanga lyamaze ng'afumba emmere. Abadde yamukwana ono nga yamusaba omukwano kw'olwo amala muyita mu nnyumba n'alyoka mufumba kalya n'abanga amukwanya. Ate akwano ono akwate muka kitaawe ate amutye n'amakala gakitawe kubeera mu wulwa gamba ni yamukwata bakkaanya. Waliwo ekigambo kyakozesezza Walusi. Bwe tumubuuliza wano mu mbuga omukyala agamba nti tayagalangako ku mwami ono. Era tunaba kufuna ddoboozi lya mwami ono obanga ddala yagamba omukyala oli yamugira ki yamwagala naye nga bebigambo ebikyaliwo ebituufu. Lwaki tewajjirawo olunaku olwo bwe nabuulira baze yali aŋŋambye